Good morning. Mwasuze mchando basebo nebanyabo. Well done. Of course, walwa bantu nga bagana kwe bakabwe basine. Olokuba obudde bwa East Africa bufanagana. Lumu tutera okugatta ekyo. Newankubadde ate nga kumpi abasinga n'okulaba gyasanga nga balabali ahead of us esaawa emu abalala bakyali mabega. Kale nno, hi. Ekimu ku bisoomooza eri omwana ow'obuwala kwe kutegeera omulenzi ali serious. Njagala kukiddamu. Ekimu ku bisoomooza oba ebizibu eri omwana ow'obuwala kwe kumanya omulenzi nti ali serious. Abalenzi, omuwala w'atuuka okukkiririza omulenzi, the biggest number, abeera asazeewo nti relationship eno ngenda gibeeramu, naddala okusinziira ku ngeri gayi gy'aba alumbyemu, omuwala asinziirako be n'agamba kati ono mwagadde. So ng'ate tukizudde oluvannyuma ng'abalenzi bangi batandika bwe batyo. Naawunzika nga nga kintu kirala nnyo. Kakati omwana w'obuwala ky'ovulaba weetaaga nnyo amagezi, okwebuuza, okulabira ku bintu eby'enjawulo. Lwaki tosaanye kupapira nsonga zino nga tonabeera sure nti omuntu gw'otwala ali serious? Tuzze mu LoveLab tugenda kukubiramu amikajubi, tulabe mu LoveLab ali atya. Food for thought. Leka kulowoozanga nti oyingira mu relationship nga yegenda okugonjoola ebizibu byo byonna, ne byowulira ddala nga waalikkiriza ng'oli mwerufu nti relationship ebyo si ebimala, oli n'abeerawo ng'alowooza nti all her his financial problems are going to be solved by the boyfriend in that relationship. Oli omuwala n'abeerawo ng'alowooza nti omulenzi ateekwa okumala ebizibu bye eby'ensimbi byonna n'ebintu by'otasobola kwekolera. Osanga omuntu ng'ewaabwe ebintu bye baalema okufuna ewaabwe, alowooza nti kyatteeka omulenzi yasooka yateekeddwa okubimutuusaako. N'omwana w'obuwala tukkiriza nti waliwo basics zinzoba nga zirina emotion, nga tebirina financial, nga tukkiriza nti ebyo byo oteekwa okwebereramu n'obyetuusaako. Zinzoba decisions ng'olina okubeera independent. Mu bimu si mu bubi. Neereka kulowooza nti buli kizibu kyo kigenda kubanga kigonjoolwa boyfriend oba girlfriend. Njala kutegeeza nti ojawunzika ng'oli so disappointed kubanga watwala obuvunaanyizibwa bwonna nti buteekeddwa kubanga amalala yabukola ne by'olina okwekolera. Ky'olaba otuuka okulowooza nti buli kimu omusajja alina okukikola oba omukazi alina okukikola, bambi n'osanga busanzi nga kantu ke kasese tusebusese tusi ne nga omanyi nti n'ekyo y'alina okukikola, so ng'oba oli awo osobola okukyekolera. Tukkiriza nti waliwo bye tuyinza okwekolera nga tebyetaaga na ssente. Leka kulowooza nti buli kizibu kyo kigenda kugonjoolwa muntu oyo gw'oyagala mu mukwano. Kajja kuba kafu. Ku ssaawa 7 tugenda kwebuuza ekibuuzo ekisooka. Di lw'ogwanidde okwanjulira oba okutegeeza famire yo, bazadde bo okubategeeza ku mwagalwawo. Di lw'ogwanidde okubategeeza ku mwagalwawo. Ekyo kimu bwe tujja kukitunuulira mu bulambalamba bwakyo. Bwe tumala tutunuulire ebintu biri oba mukaaga biri 7 ebikulu by'oteekeddwa okussa mu nkola, by'oteekeddwa okufaako, okwegendereza, okusuubira singa oba ng'ogenda okutegeeza abazadde bo ku mwagalwawo. Ekisooka, ddi lw'obagamba. Ekyokubiri, biki ebikulu ng'ogenda okugamba abazadde bo ku mwagalwawo. Yesho yaffe ku 7 ogw'emisana. Katugende mu LoveLab ensonga tulabe bwe zigguka. Hello. Wangi ssebo. Omwana wa b'ensenene gyebale. Bale ssebo, nale gyebale ko mukwaya. Ssebo si nze mukwaya. Ani ono? Eddoboozi ndoza lifaananye lya mukwaya naye nze Moses. Moses? Yes, Moses Kyono ssebo. Moses tomumanyi. Ono mukwaya. Ssebo. Ssebo. Wangi ssebo. Sebo, neyogerera ono si mukwaya. Mukwaya gw'oyogerako simanyi na mumanya. Kakasa eddoboozi. Yes, sebo. Kyeka kifaananyi kye kya ssensekere.
Ya, oinawe dachikanga satu tuogere mwa wabili. Nisobolo mkugugera sewo na hindi mkuvuga. Na hija situogere mkato. Hala, bubango olimokuvuga tebe kutawa njenyo. Tuogere mkato, na watu kena kugugera liwa. Ok, katukambisa mbufunze. Yes, sewo. Waluo mwana wabwale ya ngambie? Yes, sewo. Nti nkubira kukajubi wangoyo? Yes, sewo. Omugambe nti nga mwagala nyo, yenga mpira kisuse. Uplai mledi yo? Yes, sewo. Yes, sewo. Na gamba ngambira kajubi oyo? Yes, sewo. Nti mwagala okuvenjuba jeva? Yes, sewo. Okutu kajiegenda, ate buli kigambo kye musubiza nja kuchiimirira ko nkinywerereko. Yes, sewo. Omungambire kajubi oyo? Ankolele ekintu kimu kyokka. Katika mbuze yosebo katono. Buza mwami kajubi. Ndi kumpewo ndi kusi. Oli kumpewo sebo. Yes sebo. Nangamba ngambira mwami kajubi. Yes sebo. Nti buli kigambo kya nsuubizza. Yes sebo. Nsaba akinywerereko. Yes sebo. Nsaba akikuume. Yes sebo. Ekyo bw'anaakinkolera nina bingi byatannalaba. Yes sebo. Mwami kajubi. Yes, sir. Njagala kutovuge, oluza tuogela kumwala achono. Kumwala kutuogela kwa? Eh. Mori ni. Haa, mzaja gwe. Wanji. Wama ate guli kiri ya nyo. Yes, sir. Mori ni bambi ya ngambi, eh? Yes, sir. Chuo msaja yo mwagala, mwagala nobula mbu angebo na. Yes, sir. Uvaka bweli mori ni uvaka chimwami kajubi. Mwagala nyo. Nyo. Yes, sir. Nsaba mukama anyweze ekigambo ekyo mugwe naye. Yes, sir. Bye mwogera, bye musuubira, bye muplaninga byonna mubikwateko. Yes, sir. Kale wubala okumpa akaddeko bale kwera musajja wabuvunaanyizibwa. Kale, sir. Kale, kale. Kale, wubala okumpa kale, sir. Nyanza unako olungi. Kale, sir. Ovuga basabaze? Ah, just ovuga byange. Eh. Yes, sir. Wubala sir akaddeko mkwano. Kali, kali, kali. Ok. Omusajja ali mukuvuga. Musajja ulira ali bize. Neta sobola kubanga ali bize kumwagalwa we. Era olabanga awavuddeyo mwalali. Nayogera ensonga ne zigguka ekyo ne kiva mu ddiiro. Hey! Abantu gye bali. Abantu gye bali. Nze ndowooza nkozi ogwange. Nkwagaliza bye weeyagaliza, nkwagaliza emirembe egisinga okubeera emirungi mu bulamu bwo. Tugera kusengana ku ssaawa 7 nga tutunulira, twanukula ekibuuzo ddi lw'osaanidde okwanjulira oba okutegeeza abazadde bo ku mwagalwawo. Bwe tumala okwanukula ekyo, tutunulira ebintu ebikulu by'osaanidde okussaako ebirowoozo ng'ogenda okutegeeza abazadde bo ku mwagalwawo. Nsikiriza nti bikulu eri omwana w'obuwala atandika relationship, ateka teko kutandika relationship, tokole ensobi ku bintu byosobola okwewala. Soko tegere di, lwachi, ntia, nani, wa. Obikola di, obikola la wa, obikola nani, lwachi obikola. Okutegeeza abazadde bo kumwagalwawo, waliwo ebintu ebitunuulirwa. Byetugenda okulaba ku ssaawa 7 ogw'emisana. Good morning. By not speaking, you don't get rid of the story. You don't. You just open up a silence which can be just as loud. Tulina bye tuyisemu mu bulamu nga ddala bisobola okubeera ekyokuyiga eri abalala enjawulo nti olumu tetutera kubeera na mukisa okubatuukako. Olina story yo ng'owulira yandiwuliddwa abantu abalala. Love story oba ekyo kyoyisemu mu bulamu ng'owulira wandyagadde okugambako ensi. Tubuulira aw'okukusanga tukufune obulamu bwo. Oba ekyo kyoyiseemu kyandibeera ekyokuyiga ekinene okwessuubi okulabula oba okutaasa omuntu omulala.